Kirungi ki ekiri mu kwagala abakazi abo abasinga ku myaka? Kubaagala mungi. Mulaavu. Yajjawo muwalana. Mulaavu. Okumwagala. Bw'oba oyagala mbaheekingi kale. Abantu social media bagamba Biswanka ng'ayina amalala tagenda kwendinga pungo walusukulwa seni. Kasita baali amaswaga. N'amalala si maba. Kasita mba nga ndi amaswaga gange. Zogo bw'oba olaba nga nkolako amalala lwaki ompattayo? Then you have to know me. Ofune emirembe. Lwaki oba ogamba nti nina amalala? Ate gwali mukulu. Awo oba olina kunkolako bagitala kya pigino. Mbiddemu ntanga nfukamidde kafe. Biswanka, obudde clarify Black Panther naawe enkolagana eri etya era enteekateeka tuzikwate tutya ez'embaga bakigamba nti muli mulaavu. Simbi nga bw'ogambye. Simbi. Muli mulaavu ebya ddala? Tweyagala. Ebyalaavu seriously? Tweyagala kuba kati zanyagadde ombuuze ku ebyo nga tezinvu bya music. Ensonga ezo zandizigadde eri mu TikTok ate we tudde no mu by'abato. Bantu baagala ozimanya nti bibatabula. Aba TikTok. Bannayuganda. Ati kati no tuli mu by'abato. Tuli mu bya Sigalulu come give me just one more night. Biswanka. Just one more night. Katukola mu kwano ya betulimu. Biswanka. Ate bombuuza ku nsonga ziri eza content wa TikTok. Awo wennyini wengenda okubuuliza lwaki tewepimira abakazi ba myaka gyo? Bakazi? Ngani gwe Black Panther akusinga obukulu bagamba akusinga emyaka nga 10. Musango. Ama musango. Kirungi ki ekiri mu kwagala abakazi abo abasinga ku myaka? Kubaagala mungi. Mulaavu. Yajjawo muwalana. Mulaavu. Okumwagala. Bw'oba oyagala mbaheekingi kale. Kino kigenda kulekawo kaliyayo ng'otambulira mu bakazi abakulu. Ayingudde muki? Kyobawalana. Kale mbawalana kyabaagala. So, video eno nga bwe tugiraba ani ataddemu? Video twagikoze nga twagala ffenna, so everyone contributed. Buli omu ataddemu kyasobola okubanga happeninga era ng'ebeerawo. So nga twolekera ebiseera bya Valentine tusuubire nti oluyimba bwalukoledde bafaani oba bwalukoze lwakwagala. Balukoledde ku abantu banyumirwe. oluyimba lw'abantu abanyumirwa omukwano. Si buli muntu nti ali mu mukwano, era oyo atanyumirwa mukwano oba tamanyi mukwano tajja dutegeera. Era oyo ali mu laavu amanyi laavu ajja kulwagala era ajja gabuze kigo. Biswanka wale tolina nnyimba zidduka bwe ziti lwaki bikyuseemu? Buyimba balandika tebanamira nti nakola kino byensanga byenyimba. Kale kati nako bwe nayimba kadongo kamu. Abasinga bate ennyimba ne zitambula ne bamayiza nga tebalina kye bafunyeemu. Biswanka ennyimba zo zifunamu ssente oba zifunamu jasifwe ku TikTok n'abakazi. Simanyi naye byemikinamu. Biswanka abantu social media bagamba Biswanka ng'ayina amalala tagenda kwendinga pungo walusukulwa seni. Kasita baali amaswaga. N'amalala si maba. Kasita mba nga ndi amaswaga gange. Zogo bw'oba olaba nga nkolako amalala lwaki ompattayo? Then you have to know me. Ofune emirembe. Lwaki oba ogamba nti nina amalala? Ate gwali mukulu. Awo oba olina kunkolako bagitala kya pigino. Nesikulu myamu. Okujja mu kuyimba kuno wali wetayimiza ebbanga ki ng'okyayimba because amalala gayinza okusuula. Amalala nze ndi legend already. Already ndi legend man. Ade byakwetuuma ezizere kusaba ekikati naita legend top CEO buku Biswanka Unity Platform. Ebyo bye byali ebituwa byali enisikini byonna byonna wabitutte. Ebituwa byali enisikini byonna wabitutte. Demu alien skin oba ngambe buku. Ye top 10. Nze ndi top. Gode ko top 10. Ekyo si kye kyali kikubize wajaluna. Nga kukola. Okweyita top. Ani yangu. Juliyo. Juliyo yangu. Tomumanyi. So George Willdive. Mu Uganda okyali mu bbanga kibosi wange. Mu Uganda nakomyewo waka. Nakomyewo waka era sisuubira kuba nti nawe ndaga awalala okujjako era nga ngenze ku bintu bya music. Tusibeyo kolabo n'abayimbi bano abanenene.
Nyinza okuba nga seetaaga kolabo z'abayimbi banene kuba buli gwendi naye munene so sitegeera bunene kyotegeeza. Angamba bano abakadde ku generation obadde ogamba abanene naye nga abakadde abaluddewo omanyi bagamba enswa bw'ekyusa envubo amaaso nga naawe okyusa envubo. So right now I'm targeting the young generation. Abaana abayaayaana abasobola okunyamba kubanga osobola okukola n'omuntu music n'oluyimba naye nga talwetaaga nnyo, so njagala abaana bakyalina ebirooto. Ekisembayo ewange gy'oli endongo eno girudde ogiyimba otaddemu sente nnyingi, ki ekikulemeseza okubotola? Sente nnyingi sizimanyi mpozi ng'otegeeza obudde. Bw'oba mu ssente otegeeza budde, yes. Naye nga kyemmanyi kiri kimu nti music tomanya ebanga nkuba, tomanya lweneetonya oba tomanya lweneekya. So I'm just doing music kubanga mwagala era nsanyusa era ngenda kusigala nga nkola ekyo paka we naawulira nga nkooye. Kikyosaba Bannayuganda? Bannayuganda mbasaba mukwano nakwagala n'omwagulu baguyitemu bulungi ne music waffe bamwagale ate batuwagire. Ate Biswanka bongera obajukiza nti enswa we tuli zibuuka so okulonda ku nswa n'olyanko oddamu oti ebibuuzo n'amalala amayitirivu. amalala gato Oddamu ng'atayagala. mbiddemu ntanga nfukamidde biniziza mu malala tiganfukamidde. Kale obugabo bweri Bannayuganda. Ugamba ebisembayo. Oluyimba lufuluma ddi video? Era ani yakoze audio? Audio bamwogedde. Twabagambye CDBTC Mr. Beat. Oluyimba lufuluma ddi? Oluyimba essaawa yonna wetwagalira olufuluma n'enkya tuba dufulumya essaawa leero Bible ekwata naye nga Industry ogisanze otya ye Uganda kigambibwa nti ekubonyaabonyezaamu. nze industry eno mpozi nze agibonyaabonyeza kuba ngikoleramu byenjagala. So siraba wembonyaabonyerezaamu wabula nsaba Bannayuganda bongere okutwaniriza bannyanirize ate nate music njamubawo omulungi. Togenda kuwayo luyi concert? Mutwe kapera kulimba. Kiruyi. Tiwaliwo omuntu ng'agwana luyi bafeka Chivas bannanfuuse emikono egitulimba balaba status zaffe naye tebanyega. Wali abantu nga balaba status buli gy'oteekayo naye nga tebanyega bagwana luyi. Kati So mutwe kapera ka one more night. Sexy girl, would you come give me just one more night? Give me. Just one more night. Natukola biri mu all night. Give me. Just one more night. Natukola mu kwano the all night. Say kati ontwala kandanda nsiraba na jengenda nze jogenda jengenda kuba nkwesongidde ebbanga Limba. pretty girl baby come and take a shot. Gwe musomesa nsaba ompeka alipo. Nze bompo mukisa nze bompo mukisa nja yakukweka say all night, oh, baby you are strong, you are wise. Neti song wana kuntikula, mama kuminyamfa. Your baby good, your body fine, your baby good, baby when makufa. Chokachi tu na ninkutia, your body good, baby when makufa. Mubiri basiba kujajanya, mukwano gwa kuwangala. Nja kukwekwata.